Owekitiibwa Joyce Mpanga yafa ku lw'omukago lwa ssabbiiti ewedde era amawulire g'okufa kwe gakuba abawala bannayuganda naddala abali mu kisaawe ky'ebyenjigiriza ebyobufuzi ku ssobwakabaka bwa Buganda era badde omuntu eyeebuzibwako ensonga ez'enjawulo ezitambula mu ggwanga. Enkyaleero Katikkiro wa Buganda Charles Tamayiga ne mukyala we Margaret Mayiga bakubagizza b'olugana lw'omugenzi mu maka g'omugenzi agasangibwa e Rungujja okusaasira ab'enganda era aniriziddwa Oweekitiibwa Dawudi Mpanga, minisita w'ettaka n'amayumba mu Bwakabaka era mutabani w'omugenzi Oweekitiibwa Joyce Vincent Mpanga. Mu kwogerako era ab'enju y'omugenzi, Katikkiro Charles Tamayiga atenderezza omulimu amatendo ogukoleddwa Oweekitiibwa Joyce Vincent Mpanga naddala okulwanirira n'okuwagira Obwakabaka mu ngeri ez'enjawulo. Era abadde mukiise mu lukiiko lwa Buganda omujjumbize ennyo nga n'olukiiko olwasembyeyo okutuula yazze ng'ajjira mu kagaali ndowooza ono nasa kazibwe nga yamuliita. Ndowooza babadde ne TV mubadde mu mulaba. Obutaggwaamu ssuubi obw'engeri ng'eyo tebusangika. Abantu bangi bwe bakula beesaasira nnyo. Kaakati ye ku myaka gye 9 ng'alina mu kagaali najja okuteesa kituwa eky'okuyiga ffe abatannaweza myaka gye. Katikkiro ategeeza nti Oweekitiibwa Joyce Mpanga abadde mugattabantu era alwaniridde nnyo eddembe ly'abantu naddala abakyala eryali lityoboolwa ennyo. Olutalo lw'okulwanirira emikisa gy'abakyala y'omu ku bakazi abasinze oddulwana mu Uganda okuva lwe twefuga. Kaweefube gw'abaddeko teyamufuula nnalukalala era ebiseera bye teyabimala ng'avumirira basajja. Abakazi bangi abaagala okuyitimusa emikisa gy'abakazi ebiseera babimala bavumirira basajja mu kifo ky'okumalira amaanyi mu kukola ebyo ebijjayo omukyala wonna waali teyakikola. Kamale byonna ategeeza nti ebbanga ly'amaze ku Bwakatikkiro okusomooza kwonna kwabadde ayitamu abadde akutwalira Oweekitiibwa Joyce Mpanga n'amulambika. Era aba wano bamanyi abantu abakulu babadde batera okujjako wano, nange nno mbadde omu ku bo. Oluusi ng'ebintu bye bitabuka nga mpitako wano. Era bwe najjanga kyabanga kizibu okusiibula nga simaze wano oba 3 oba 4. Mukuumaddamula asabye abakyala abali mu bifo by'obukulembeze mu ggwanga okugoberera omukulu gw'Oweekitiibwa Joyce Mpanga bwe babeera baagala okujjukirwa. Y'omu ku bakulembeze b'abakyala be tuyinza okwogerako nga twesittadde mu Uganda emyaka gino gyonna. Abakulembeze b'abakyala bangi naye okuboogerako nga twesittadde y'omu ku bo. Saasira nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'okuviibwako mukadde we. Nsaasira Obuganda ne Bannayuganda. Tusaba Katonda abagumye ne Joyce Mpanga amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Twakuumye bubi gutusinze ayi Ssaabasajja Kabaka. Lydia Zawedi Nabitalo muwala w'omugenzi yeebazza nnyaabwe olw'okubateekateeka obulungi kyagamba nti kigenda kubayambako okutambula mu nsi eno. Maama nga bwe yali omusomesa okuva nga tuli bato, maama yatuyigiriza okusoma. Ebitabo ebiri mu nnyumba eno bingi bye mulaba naye ebisinga byonna twabisoma. Naye yatuwa okwagala okusoma. Oweekitiibwa Joyce Vincent Mpanga wakuziikibwa olunaku olw'enkyemaya ku bijja bya bajjajjaabe. Wuumula mirembe Oweekitiibwa Joyce Mpanga. Paul Siano Mchibi, BBS Terefayina, Gambuuze.